zemu nakawangamula ngabo atera yasuka kujja kunsonga za kuchalira nsiko wano nayagala okuziwera egwanga lyali litabuse iranza kolo yasoko tegera ntie wibijo egwanga limiride mu kuchalira nsiko Abaana ne bamugamba tukutegedde. Kati gosinzeeko kwani ku desire luzinda. Tukutegedde kati. Abaana bamugamba tochigeza. Paka na kadnage sina maya mugaso gwacho nyo kiryawo. Kati bali bayomberaje. Simanyi. Newo maya la nagamba minister geza. Mwana yali mwala mlenzi. Yali mwala. Yagamba geza. Fundamenti tufunye mu mikolo jino. Ei. Hey, Abaana bala afunanga mu ebintu. Arani mbani njala boza. Kati zenga buonda ba. Teri ya daka baga. Teri ya daka we. Teri ya daka. Mbani alakuza. Nengeli joche samude kanchile. Na ye. Ya vude na mana na gama na ye buza. Mm. Auli damu na angala angobu. Kunyabu no sima ya buchu usangeli jewe uli damu. Aba sajja. Aba ya aliku mulimu anasiba kumasengeli. Ogeno kwa ze monsonda. Alina kachupa kamuka anyo wako. Na agende waka. Ya biranga wa minister okulingiririza abasa. Abiwulireje mu byogira. Hey. Kati kwe kubabuza ekibuzo mugenda mu ntalo mwabagala amanyi mugenda mu ntalo. Abasajja amanyi bayataga banyige tsaji. Mwagala gachi. Abona gaina no minister no kama mgaso gwa amanyi ku nsi kuno. Abasajja tebachi alekaza kameza lwa amanyi. No minister. Asusse. Minister Peace wetaga ku briefing aze nkubuli abensonge muzo new kama weba new kama mu bintu buli kimwa abera nyo nabinanga abivuze yasoka ku kyagoba cyansiko nitugamba kale katumusasire kwicho ne china te kirabikira ko dala kuma kyala bakona amaso kati gwe mugaso gwe pishozi nezo rugamba kubanga te mufunya platform okubulira abawukanye n'umusana nayo gere ensonga ye we bali nyo naga amne msajja manchi fiwafe ku mizigo jetubera omukazi n'omusajja batera okuyomba bonna ebigambo ebiwanyisinga byebyo malako omusajja naye nazze ekyoko ekyabasajja kikalubamu kote kiyisiga ku mpe n'omusajja n'aleta kapacya akati ng'ogaana byakunywa webito naye nga minisita bwatu yavudde n'abeera ng'atanga nene mu palamenti omwo temuli muntu asobola mugambako oba tuzzeeyo ankukato amunnyonnyola ensonga ze ankato yandaddawo ganamubuulira yandibaddawo mugamba naye gwe gundi tukola tuti oyaga kunyonyola yensonga bweziti nena ine kibuzo kyange edda bajjajja nabo banywanga ebyokunywa bino bino ebintu bejo emiti egibeeranga wulwa kwa bagazibajitema abaali mu kulima n'alya ku muwogo weebale nnyo n'agaaya ku mulandira gwa gundi bwebityo fera kwa kati bizzeemu naawe n'okusudia tujja bireta ku tv tubirange yani all that nasajja benaku ziwaki bafuuse nnyo yegeyege ne minisita naye ayinamu ensonga aha kati then n'ekirala emiti abantu baagitematema dda kati baana aba buganda ku mbuki ate bo batekamu extra effort ne bagenda ate weebikyali ne bajja ne babikola ne baprocessinga Nina wazade mlekelao kwamba za Abaana zino gundi zi diapers banaye. Abaana kati generation je tulage Abaana banawage na baba andali. Abaana wabule. Hashtagged dendo za hashtagged dao. Neda, unechi dada wabu mwana sazo mwambaza koko kudaipo. Mwana umulenzi, kati yandi wadambala yomu wako gumu mwambaza ya miaka ebili. Oversize. Mwana umulenzi aina kwa mbala oversize. Akule. Yes, ata chiro just wa. Aiva nuko mugamba tunula wana aliye. Eh, chovala ngamba bayile chovala ngomulembe gwachuka. Era ne mwana mwala obera yono gwa kumulenza yamba de pant. Pant yeringo pale bwafu. Eh, echale kone chigamba US. Muyise wano. Changa bambala boxer. Omun Unga kuliko 50 cent. Obama. Kukwata kwa mkwasi wendu mutano. Changa ambala boxe. Ama namwe bakule. Webali. Wabachala. So, omwana wasibe waka. Omwana mlezi. Musibye. Utomusibye hey. Mudaipa. Kati chizi bucho kusimula susu. Awakazi mwesa asira. Bane kuro mulembe oguja maso. Fika nundatu yambie yambie. No mulembe oguja maso. Tusaba. Akabibi kasamuka jambuliri wa mwe, ejo staging eise uo. Ato mwana temusura na mbuliri banga deni. Nada kale walua kana iba katahidi didao, kasaka mwana tahidi. Muka teke mbuliri wako, kaleke kateka kasuka, katiri seka kule. Abana tembako togira. Abana manezibatu so okunobanga bako mewe waka.
kale awo nga tuvuddewo kusaasira ajja kufa akyevuma ate kyaki ate yakute yakoze.